I love my boyfriend. He's 30 years old and we've known each other for 3 years. But I don't see myself marrying him. So is it okay to stay together or should we just break up? So here's the story. Okay. I really appreciate you taking a moment to help me out. I've listened to your show and I love the advice you give people. My boyfriend and I have had 3 very rocky years. The first was filled with each of us being very thoughtful and sweet things for one another, moving in together, spending a lot of family time together. But behind closed doors, we also had a lot of drunk arguments and even one day breakups and makeups. But year 2, we slowed down drinking and became an extremely well-functioning team that runs a great home. I felt that I was falling more and more in love with him, his family, and so happy that I could picture the rest of our lives together. However, towards the end of the second year, we had a serious fight with cops involved and faced a very serious breakup. And my boyfriend became depressed and stopped doing all the little sweet things. I also found out he had, you know, several women he was seeing. I felt that our entire future was ripped away and had a hard time rebuilding things with him. But we endured it, and lately he's been trying to get back to normal. Now, I feel that I have developed a new carefree attitude, and I'm going to be, even though I feel the wall never came down, I have a mentality that I will endure, that if he drives us, what drives us together, okay, I still do the small things for him, and I'm affectionate because I love him. By the same token, I can hardly bring myself to make any sexual advances anymore because I just don't feel it anymore. And he used to never want to do anything with me, but now he tries. Basically, our relationship is going through a lot, but I don't want to break up with him right now. I just want us to, you know, be together until one of us finds someone they actually truly love again. Do you think it's right that we stay together even when there's really no future? Mukyala wuno alina ekizibu kibadde kiwanvumu n'engenda kiyisa mu bumpimpi. Omulenzi gw'alina ono bamaze naye emyaka 3 naye mu mwaka ogwasooka baali mulaavu nga batijja nga balaavu we basaza mu kabu. Agamba ogw'okubiri twatandika mulaavu naye guba kugwako guti. Twayomba ne tulwana ne tuyingiramu ne OC. Polisi yajja n'ewaka ne tukyawagana muno okukyagana naye ne tuddamu. Bwe twaddamu bba wange omukwano gwange ono atannafuuka bba wange mu butongole n'atandika okubeera kwegamba nga agezaako okudda dda naye nze ng'omuntu natandika okubeerawo ku nkola ey'obwannakyewa bw'aba mbuuzizza nga mmubuuza bw'aba aleesi ng'aleeta. Kwegamba natuuse mu mbeera nga ndaba tewali. Tewali bulamu bujja mu maaso eyo, tekirina gye kigenda tutwala naye ng'ate nkyali naye wano. Kale nkola obuntuntu ng'omukyala bwe yandikoze okwegamba okwagaliza omusajja we ebirungi, naye kwegamba omutima gwannyikira nnyo ga sikyayaayaana nnyo sifiirawo. Mbwe ate nagaayo ono kali ge twayombamu akaalimu osi we yajjako newaka n'abasirikale n'atandika okufunayo abali ku nkola ey'obwannakyewa kale beekangamu eyo byakiyayibwa bityo naye nga neetaaga obuyambi kasita nawuliddemu ekyo mbu kati naku nesiro gwa naggamba yagiyise carefree attitude nti sifuddeeyo oba kiri gyali yamanya maama kati awo muli mu kivvulu ate naawe n'okimanya nti munno agenze ali ku nkola ya bwannakyewa bamwa ku kibanja mpola naddewo nga gwe oliwo kutoopinga kitegeeza naawe watandika okikola kuba tekitugambye kubanga womanya nti ono akufumbira ya mutwe nga naawe omufumbire y'ekigere kati muli mu kavuyaawo ogenda wunzi katofunye enjala. Ogenda wunzi katofunyemu awo vaawo ekintu okite tekisoboka kati ate awo oli wakojjaawo olina okufuna omuntu gw'oyaga nga mukwano gwo nga mujja kuyoma naye mukwatagana era muddemu omwana akiyisa kivulu ekyo. And it's about being in it together. Yeah. The two of you being in it together and complementing each other's weaknesses and mutual respect. If all that seems too much work for you, and if the reasons you broke up the first time, the problems you had with the police and everything, if it didn't get solved or fixed or changed for the better, usually it's not good for you to stay together. I can't even tell you to try it again. If you resent him to that level, you'll only resent him further. So I think you're wasting your time. Just move on. Abana jebali eno.
98.7% Chimpu. Hey, abengamba tuba tumide bulungi kojja. Motya no. Awo nyumye nnyo lero. Dancing, dancing. Eh, mwenawo munyumye. Sha. Dancing. Kugamba abantu batayina bubiri bujja mu ngoyo bakantu tukalyawo bayina engeri abanga ali mu lutuula bode byudi kale nono ensonga iye kojja bwe mbanga temuyina nsonga ebagatta ngamba mmwe mwabali wano bwe mba temuyina nsonga nkulu munku inakasimula ngamba kojja yotojja njitojia ako jatu akalo mwana abadde ne kizibu kizibu owe kizibu kizibu kijabayaba kijabayaba kube chokola akimanyi nadda agambye can I remain with him just ne tubera nga tuli wa mu nenga tuma ngabuli omwakola bibiye ole okirabiye ole okirabiye ole okirabiye ati kwachi me yewe solo kubera nga solo kukikola mbonga muri mu casual relationship muri yao mbonga ngere kwoyo banimba kulire